Kakati, Uganda Lifestyle kwetuli. Last two weeks, emabe gakao, navayo ni nkula story ku Mwami Gilbert wa Kenya, former vice president, nga waluo file, msangu wali kutuwa mkoti, nga kufedi mchala gubeta Dr. Margaret, mchala mkulu, ya file inga, nga gamanti ya gala baokanene bu Kenya, biyo bufumbo. Na wane nsonga zizi ya lambika na zibate lako dezo, omwali bu Kenya kubanga yende guzanyo, abachala banyi nukutio musigo bulade, nukutamula bilida. Ebyo byali mu kiwandiiko oli omukyala kyateeka mu kkooti. Okuva olwa tulinda Bukenya kikyayinza okubaako kyayogera ku nsonga ezo. Bukenya avuddeyo n'anukula mu nnyanukula eri ey'etabu etali nnyangu. Bukenya avuddeyo n'agamba nti ye musajja si mufaada. Tatomira wangu ku ndiga. Talina kimugaana kukwata na kwagala bakazi balala. Era navayo n'agamba nti he's okay with it. Teyeganye bakazi bazayagala. N'agamba nti si mufaada. Kati nga waddembe okulaika nti yeetegereza ebigenda okugenda maaso wakati we n'omukyala ku mukyala kyasaba. Omukyala ono mu nsonga z'alina kye yagamba nti Bukenya tamulabirira tamufaako. Naye kye nawakanyamu kakati because Bukenya alina ssente naye omukyala alina ssente. Ku myaka gy'oyo omukyala toza kunga nti ayinza okuga nti Bukenya takyamuwa buyambi kukola ky'omala. At that point yalimba mu kkuba. Kale ayina eddembe y'okukyogera naye to me. I think that okunza omukyala ono engeri kyenapimamu kye kino ndowooza yange. Omukyala ono alabika ngeri mukyala gye bali abagezi ennaku zino yabala wakati bwe ne balawyers be. Yabala nga olw'okuba Bukenya alina abaana bangi abali omu. Simanyi muwendo gwabwe naye baakirivu nnyo sijja nabogera ku mpewo. There are very many kids. Abali mikono gya Bukenya. Bukenya tuse ku myaka egikuliridde. Something can happen to him asolo kufa. Bwafa. Kitegeeza buli muntu yenna akakwate ku Bukenya. Ndala abaana. Abali right to his property. Kino kitegeeza ki? Ti wabanga abali na million dola y'ebyobugagga. Bayina bigabana omuwendo gw'abaana abaliwo. Wabali abiri. Mwinamba bino tulabegwaga. Mwinamba bino gabanako. Portion. Mwinaba na makumi ya mika. Abili. Omuchano ezo kwa tuwa na calculating gamu. Nga mfumote mchana genda bulungi. Na asala wako le divorce. Nga wacha alibalamu. Juki ya mo divorce nga mulibalamu. Third party nga go official wife. Third party tezi ingi. Nga wano ya zale bayi teba jamu chintu chino. Mweba million dola nga jemuina. Bitano mwemugabana. Kati omuchano nalibu kaya chibala. Nga wagenda gabane mari yenu. Ayagala filing a divorce akaseda kano. Ba ukane. Emali yonna na Bukenya jaina baba jitemamu half half. Kitegeza yaba funyemu. N'abaana be kati yao kira nyo kiba kidiride. Bukenya kyabasigaza ke kitundu kyabaino kugabanya mali y'abaana bakoze ki? Abasigadde that is in case ngaba nga avudeo ebyo bya bulijjo omuntu okufa kya bulijjo temugana te ema yagande kino no. To my case zenduuza yatula nabigattagattamu. N'alaba nga bwasaba divorce na biki kale ensonga ze zeuzira nga nambulukufu. Na after 46 years to wali nyo chukwandisa divorce yao. Ni wala banga wabata do divorce yao. Aba agenda kubanga yajifuna mungo mtu. Okusinge chitela chono shitegela. Aba ajifunye mu. So I think that is the case. Nize for my case, mchala Mwami wa Kenya. Asimu inako problem. Koza agame he's a man. Ate wa Kenya ni yalinga uliza nyo mchala we. Yalinga uliza nyo mama we. Omgenzi nabulo. Nga kugamba nti ye tayinza kukola kintu kyonna mbulamu we nga tamaze kubuuza maama we. Era mukyala Nabulo yali bulamu bwa Bukenya. Nabulo bwe yafa Bukenya yakosebwa nnyo. Kitegeeza nti Bukenya decision yatekinga nga Nabulo akyali mulamu yali done by Nabulo. Okitegeera sometimes oyinza otam blaming. Buli kimu Nabulo Bukenya kiyakola kyazze nga akola mbulamu we. Buli kimu kyafuuse it's because of that late. Mama we Nabulo leo nakayimba bakamuyimbira Nabulo n'ebigendera ku ng'ebyo. So for this case mubufu buno let's just pray for them babe kwe batuka naenga wano waliwo selfish desires obache muito okweyagaliza nze ndozo mchana nene ntibye yibaliza abe ku wakola ki watuka anyway yebo kanya ne video ne uza ko naga yes simu faza ateka somta yogere chigambe echo ubo cha yongera coach wasa Emmanuel Edgar Cliff Sally tubira kwanga tubikutusa ako Ugandan Lifestyle.
yokutusako bino bino bino.